Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nyo. Nekyala likinga vidiyo. Kati olunaku olwaleero waliwo eyabuuzizza nti osobola okumbulirayo essaala gye nsobola okusaba ne nnyambako ku birooto ebyo ebibi eby'ekiro. Essaala eyo yeeno. Essaala ey'okugenda okwebaka. Katonda wange, nkwegayiridde ekiwummulo kyange kye ŋŋenda okuwummula kimbeerere kirungi mu mwoyo gwange ne mu mubiri gwange. Biikira Maria Omutuukirivu, naawe malayika wange omukuumi, n'abatuukirivu mwenna abali mu ggulu, munkuume mu kiro kino ne mu kaseera ak'okufa kwange. Amiina. Ayi malayika Katonda gwe yanteekako, beera omukuumi wange, oli atubidde waggulu ye yakukwasa ombeere ku magezi, onkuume, onnamule, ondagire ekkubo lyange. Amiina. Mu linnya lya Paatiri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Bwe kityo bwe kiri. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyala likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.